Abavuzi ba boda boda batukidde poliisi ku nkulungo y'Obusega ekireese okusanyira mu ntambula y'ebidduka. Kigamba nti abasirikale bakedde ku makya ne bagumba ku nkulungo y'Obusega olwo ne batandika okukwata buli boda boda eyitawo n'ekigendererwa eky'okukwata bonna abavuga nga tebalina bisaanyizo. Kino kireeseewo akajagalalo poliisi bwe badde eriko omuvubuka wa boda gwe badde ekwata olw'okutikka abasaabaza babiri mu kanyoolagano kano. Omusirikale abadde agezaako okukwata boda ng'etambula emulemeredde era okukakana ng'abasaabaze n'omuvuzi wa boda boda bagudde mu mipiira gy'amagulu 10 Nebali nyero wa boda filide wa taba sabazi ni mami nika magulu. Edanga wana watu walidwe mlago. Ngabi wala taka. Wake de kumbacha kukwata. Kukuga katuina elementi. Okuvuga ngo tiseko babiri naba tayina muntu yena ne bade babakwata kati yakaka ichaka biche bakoze nze kenyine mbade onga ndaba wa ababoda boda bwe bazze nga warone fiso ebade bagoberete kati fiso ebade bagoberede wa police na akika patrol maso bwajikise maso wa fuso wa fiso ne yekanga bwe kanze nadda mabega kati okudde mabega wali nyideba na ababoda boda bakusama guru. Kino kyongedde okujja ababoda mu mbeera ne batabukira buli musirikale abadde ku luguudo olwo. Abasirikale abakoze ekikolwa kino kigambibwa nti beebuloba era nga boolulabye ng'akabenyi kaguddewo mu kifo ky'okuyamba abafunye obuzibu badduse budduse n'okutwala omugoba w'ekimotoka bwe kibagamba nti ekikoze akabenje. Aba boda boda bakoze fujji omubadde okutuula mu luguudo wakati nga bawakanyicha poliisi okujja emmotoka eno nga baagala ekumya omuvuzi waayo gwe bagamba nti bamukwatidde bwereere. Kere ku macha fiturinza kigambo kichoka arangirire agende abora bora tetuleta ga mukampara fetumuvire okusinga opichitukane tuliyaroni bobe nyinwe babutuwa atasa waye mune batumenya amaguru ne tuberanga tubakorere de bare tubakorere de ne tukutukama gurunga tukazifunyemu tasuwe basasure yebuloba nacho bakitutegeze weberanga basasure yebuloba basize okuje pichipichi badde wagamide mipira jimotoka ngabagamba ndi police ina jejitwala era wano police egezeza ko kubataiza wabala ni bajisinza manyi ni bajitwala Polisi era bibiri bityo neyita ku basajja baayo abalala bagiyambeko ku baboda boda abadde batamye obugo olutuusi ne balyoka bagoba buli muntu abadde okumpyawo olwo ekimotoka kikasirinji ne kiryoka kijjawo emmotoka ekoze akabenje. DPC we Kato Ibrahim Saiga akakanyiza abavuzi ba boda boda n'abategeeza nga abasirikale abeenyigidde mu kikolwa ekyo bwe bagenda okukwatibwa nga n'ekitundu bwe bakoledde si kyabwe. Bano ababadde bakwatira wano abantu ekisooka tubajjeewo tetukenda kukkiriza motoka kuvanga eri tetukanye operation zibeerewo nezibeere buli operation zibeere mu area gye bakontrolinga kozi kati kwebova eri nojja n'okola ekintu abantu bafe balumizibwa ate otulekedde ebizibu ozeeyo. Abudu Mwonge yakusakedde gwino okulabukedde TV1.